Tugenda kuwuliriza ebigambo ebyawanyisibwa abamanyi ababiri tufunemu ekyokuyiga era omuntu abeere ng'ategeera tiwolengera abamanyi nga balina bye batudde nga tebanyuma bya bufuzi nga tebanyuma bya kika kyabwe genda otuule wabali ojja kubeerako nekyobayiga. Ndowooza omuntu ilma noonya okumanya wajilisi fi majalisihi otuule webanoonyeza irimu ma khaba kattun omuntu taviirawo bwereere labibun omugezi yenna yenna jalasa alulama. Nga banyumya bya ddiini ng'agenda ng'atuulawo asobole okubeera nga abeerako nekyayiga. Eddiini y'obusiraamu tugiyiga ku bamanyi nga yetudde we bali, tetugiwulira bulinzi ku kompakiti ne tugamba nti tusomye, wabula tulina okubeera nga tuwulireyo ku kompakiti aye tugezeeko n'okubeera nga tutuula we bali tusobole okubeera nga tubuuza ebyo tutategedde ku kompakiti. Kati emboozi olwaleero eri wakati wa alimaini abamanyi babiri ng'omumanyi omu bamuyita Shafiq ate omumanyi omulala nga bamuyita Hatimul Aswam. Hatimul Aswam nali mubabuliddeko. Hatimul Aswam kana mina zuhad, yali mubamanyi abaalinga ensi eno tebagifaako nnyo nga tebagiteekako nnyo birowoozo era baalinga murakaban bilukumani hazihi lumma, baali bamutaddeko nerinnya epatiike nti erukumani w'omulembe guno. Woli lukumani kubayogera mu Kulaane yayogeranga ebigambo ebyamagezi ne Hatimul Aswam yali mwogezi wa bigambo ebyamagezi ku mulembe gwaffe guno. Kati abamanyi ababiri abo Shafiki ne Lukumani bagenda okuwanyisiganya ebigambo binjagala owulirize ofunemu ekyokuyiga. روي عن شفيق رحمه الله أنه قال لحاتم الأسوم رحمه الله الملقب بلقمان هذه الأمة قال له منذ كم تختلف إلي. شفيق السيكان الرقمان السيكان حاتم الأسوم نام قامبا نتيو مزبانغا تي نغو جاجين دي منذ كم تختلف إلي. قال شفيك مدام نام غامبا دي منذ 30 سنة مزيم ياكا مكومي أساتو نانزي جانجا جولي نانبولي ليزا بيو غامبا نانبولي ليزو كو غيرا كو غيرا كو. فقال له شفيك مبوزا دي أي شيء تعلمت إبانغا اليوم مزيمو جاجين دي تيشو يزيمو في هذه الثلاثين سنة مميكة جامكم يا سادو. قال نام غامبا تعلمت ست كلمات تعلمت ست كلمات ويزاكي بغامبا مكاغا فلو عملت بها سينام بكولي لكو لرجوت ينسوبي أن تنجيني من فتنة الدنيا دبيجا كومبوني amma luula ekigambo ekisooka kye nkuyizeeko nazartu fi kauli llahi taala wama min dabbatin fi lardi illa ala llahi rizqaha faraaitu nafsi min tilka dawab allati razakaha llahu taala waalimtu anna ma huwa li fa innahu yasilu ilayya fa inna llaha يرزق الفيل مع عظمه ولا ينسى البعوضة مع صغرها ففوضت أمري إلى الله فاشتغلت بالعبادة ولا أهتم لغيرها. فقال له شفيق
neema mafahimd. Amugama nje kisoka kiegwizeko. Hatimu al-aswamu ya hizi kwani kushafiki. Amugama nje kuhizeke kisoka. Ntunuli dey. Muaya ya Allah subhanahu wa ta'ala mulijojo utusomera. Egama tuwa mami ndabati ni fil ardi. Teri yoti tambula kuhusi. Ila ala Allahi rizikuha. Wabula riziki ya cheri wakatonda. Allah ya chikabili la. Kaidanga ngenzo kwesanga. Ngandi kubintuwe bitambula kuhusi. Nemanyati riziki ya Allah jate kwa kuhungabili la. Ndi asuwa dinti njaji kolachi. Njaji funa. Chobola ba. Ngo kuno nyensi. Nkuteka wali kumabali. Fa astaghfiru bil ibada nenta warando kusinza Allah subhanahu wa ta'ala kubanga majibu runji tikasanna sinza Allah gabwanda gidde biye bisigadde jabin kolerako kubanga ye nyini ye yetema muruganda baga ndi ye yetema nagati wa mami dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha bude kitambula kusi njachiwe chokulia nagati katona na kwesiga kubanga adaba agabire njofu no bunene bwayo ate na ate labira nsiri awamu nukubela ndiki ntonu katinga benyinobo kakafu ki Allah subhanahu wa ta'ala jakunga bila chuvula banga mbade ifanyomu kusiza katunda ngebye nsibi teka wali kumabali umwali mwena mugamba neema mafahimt cho ize oize kirunji kirunji nyo na mugamba tifu amma saniya na yecho kubilichia mkujizemu nazartu fi kawli Allahi ta'ala innama almu'minuna ikhwa faraaitu almu'minina kulluhum ikhwatu li walahu yambagi an yakuna mushfikan ala akhihi waraaitu aladawata alati itaka ubaina nasi masruha fajitahatu akhrajitu alhasada min kalbi hatta swara kalbi bihalin law aswaba almu'minu hamun fil mashrik ja'altu ahtamu bihi hatta ka'annahu aswabani walau aswaba musliman khairun fil maghrib usarru bihi hatta ka'annahu aswabani fakala lahu shafiq ni'ma ma fahimt echo kubilichamu yiseko agame njimbiyo wado sumesa natunulide aya ya katonde gamba nti abakkiriza bonna bonna ba Luganda bugame nti ba Luganda nenda banga abakkiriza bonna bonna baganda bange atenge kinzo kunja ulanze wakati wange ne baganda bange nsarwa chuvula banga ensarwa najijja mu mutima gwange omuntu bwafuna ekirungi nsanyuka bwafuna ekibi mukabirako sina swala yonna mutima gwange kyobula banga ntambula nga ndi mirembe bulungi nyo sina songa yonna nsumbwa omusomesa we namugamba neema mafahimta kyotegedde kibadde kirungi namugaji wa amma salisa na yekyo okusatu nazartu fawajadtu likulli insanin habiba wala budda lil habib an yudhira mahabbatahu fawajadtu ta'ata Allah ta'ala fawajadtu ta'ata Allah wama siwa zalika min al-ahibba kulluhum yanqati'una anni illa ta'atu Allah fa innaha ma'i fil qabr wa ma'i fil mahshar wa ma'i ala sirat fanqata'tu an jami' al ekyokusatu wamugambye kinatunulidde nga buli ku nsi kuno omuntu alina mukwano gwe ate mukwano gwo olina okubeera ng'omulaga nti omwagala naye ndabanga nze kyenteka okufuula mukwano gwange kwe kugondera Allah kyenyina okufuula mukwano gwange kugondera Allah subhanahu wa ta'ala lwaki mikwano gyange gyonna jenyinza okufuna ku nsi kuno jijja kunneeyawulako jijja kunneegaana jijja kunneeyabulira okujjako okugondera Allah subhanahu wa ta'ala
okodebwa enafa nja kuyingira nako muntana newe nava muntana mubaliro nja kubera nako nebe ndaga bavudde mubaliro nga tugeze kusiratwa nja kubera ngo kugondira Allah subhanahu wa ta'ala tulibutola nga tulinako nagamba ndikati mfudde ngo kugondira Allah subhanahu wa ta'ala ye mukwano gwanga asoka era ye mukwano gwanga asembayo kubanga manyiti yatajja kuberanga anjabulira omusomesa we namugamba ne mama fahimta kyoyize kibadde kirungi nagati fa amma rabi'a naye ekyokuna kyenkuyizeeko nazartu fawajadtu likulli insani adu ntunulidde naye ndabanga buli muntu ayina omulabe wala budda lil aduwi min adawatihi walhazari minhu ate nga nkimanyi bulungi nti buli muntu amanyi nti ayina omulabe naye ayina okubeera nga amuwalana n'okubeera nga amwewala faraaitu aduwi alkafiru washaitan ngenza okunoonya mu bantu bonna bonna abalabe bange nga bali bantu babiri alkafiru atakkiriza katonda nga mulabe wange wa shaitanu ne sitaani faraaitu adawata alkafiri aisar ne ŋŋamba nti oda atakkiriza katonda okumukolako obulabe kyangu liannahu kulwokubanga inkatalani singa aba nwanyisiza fakatalani nanzita mutu shahida nfa nga ali mujulizi wa inkataltuhu ate bwe mutta mutu majura nfanga Allah agenda kumpa muki empeera faraaitu adawata shaitan kati olwokulabe atakkiriza ne muteeka wali ku mabbali nembeera nga obulabe bwange bonna bonna mbusonze ku shaitan liannahu yarani kulwokubanga ndaba wala araahu atenze simulaba fataraktu wa yuridu an yajalani maa nafsihi fi nnar ate bulijjo kimanyi nti ayagala kunsendasenda antwale muki antwale mumuliro era ne Allah subhanahu wataala yogerako mu Quran ti inna shaitana lakum aduwun fattakhidhuhu aduwa innama yaduu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir tibannange sitaani mulabe wammwe nammwe mukoleko obulabe mazima nnyo akuŋŋaanyayo ogubinja gwanaagenda nago mumuliro baleme kubeera nga bamwokya yekka kati omusajja kyeyategeera kyali kikulu nnyo agaa nti omulabe ono sitaani gwe mba nnumba muwalane mulemese aleme kubeera nga ntwala mu kibinja kye kubanga simulabako annumba essaawa eno nawe mba mbadde kati nnyina kubeera nga mulwanyisa kyoyize kibadde kirungi naga nti wa amma alkhamisa kyenjiza ekyokutaano nazartu fawajadtu likulli bayti likulli insanin bayta nagenza okutunulamu nga buli muntu yenna yenna ayina ennyumba nga nennyumba eyo wala budda min albayti wala budda lilbayti min alimara ate nga buli muntu ayina okubeera nga azimba ennyumba ye faraaitu manzili alqabr naye ŋŋenza ezo okunoonyereza ng'ennyumba yange entuufu yentaana fashtagaltu biimaratihi essaawa yonna yonna ndi kaweefube wa kuzimba nnyumba yange kuzimba ntaana yange qala lahu shafiiq shafiiki naamugamba ni'ma ma fahimta kyotegedde kibadde kirungi nazartu fawajadtu likulli shay'in taliba ntunuddemu oluvannyuma lwokusomako nendabanga buli kintu kyonna kyonna kirinako ekikinoonya faraaitu taalibi malakul mauti ngenza okulabanga nnoonya ye malayika almauti wala adiri mata yaatiini ate ekirala simanyi lirwagenda kukola ki kunzijira fastaadadtu lahu
kyobola banga buli ssaawa eno nkola kaweefube kweteekerateekera mugenyi oyo agenda okunkyalira gwe simanyi ssaawa gwe simanyi mwezi gwe simanyi mwaka gwanaakola ki gwanagiramu nti mweteekerateekera kala arusi ng'omugole bwe yeteekerateekera tuzafu ira manzili zawujiha nga bagenda kumutwala mu maka ga bbaawe ng'omugole omukyala ebamuteekateeka nga bagenda omutwala mu maka ga bbaawe yeteekerateekera malayika almauti famataja ani la atulubu minhu taakhir nayina waanajjira sijja kumugaba ati ate nindirizaako wabula nja mugamba bugambi nzijjamu omwoyo ontwale kubanga mbadde nkweteekerateekera ebbanga lyonna ebigambo omukaaga ebyo omusajja bye yayiga hatimu laswamu bye yayiga ku shafiik njagala nze naawe naawe ubeere ng'obiyiga kubanga byonna bye yategeera weebiri ennyumba yaffe kabbuli weeri omulabe waffe shaitaani waali okugondera allah subhanahu wataala kwetaagisa n'ebirala byonna byagezaakola ki byayogerako era nabbi sallallahu alaihi wasallam yabikakasa neesa hadisi nga mu hadisi eyo mulimu tunyumizibwa anas radiallahu anhu agamba nti yatibau lmayita salasatu omuntu bwofa ebikuwerekera bibeera bisatu ahaluhu wa maaluhu wa amaluhu abantu bakuwerekera nemaaliyo nekuwerekera n'emirimu gyo gyobadde okola egikuwerekera fayarji osinaani abawerekeze babiri bakomawo wayabuka maaka wahid n'osigaza omuwerekeze omu yarjiu ahaluhu abantu bebakomawo wamaaluhu n'ebyobugaggabo ne babizaayo wayabuka amaluhu n'osigaza mirimu gyo gyokka wali olowoozezaamu ndi mukabbuli ogenda kusigala na mirimu gyo gyokka era emirimu gy'ogenda okusigala nakyo ogimanyi osigadde na kutta kwogenda nago mu maaso ga allah subhanahu wataala kubanga tikyekisuse abantu balowooza tyemirimu gye bagenda ogenda nagyo mu ntaana kukuba nyondo wa booda n'ogitwala gwogenda nagwo mu ntaana kunyaga ttaka kyogenda nakyo mu ntaana kuzaala mwana n'omusuula mu toyi kyogenda nakyo mu ntaana twakiwulidde ku leediyo omukazi yazadde omwana wa myezi mukaaga nga hanaba kutuuka yakoze n'amugwa mu bulago n'amutuga n'amala n'amusuula mu toyireeti mu busoga muno mwaffe abantu bagenda okubuuzaga omukazi ono abadde ng'ayina olubuto tayina lubuto baba yaluzadde omwana ali luddawa ogenda okumunoonyereza nga akaana yamaze dde okasuula muki mu tooyi n'okukatuga akatuze ka myezi mukaaga bakazadde kanaakutuuka ogwe mulimu gwagenda nagwo mu ntaana era kugenda kusanyusa allah amugambe jokesoore omwana yali wa myezi mukaaga yali tannatuuka yali agenda kusumbuwa kubeera mu ddwaliro bamutwale simanyi kuki bamuteeke ku byuma ate baawe gwomusaala mutomumanyi kale okkirizibwa okumutta bwagenda omugamba bw'atyo naye ng'abakola ebyo banyinaffe bamaama baffe baganda baffe weebuuza abantu abo basoma ddiini ki abasoma yekikulisitaayo baga mu mateeka kumi tebikutta ne mumusiraamu tebikutta abatta basoma ddiini ki bayinza okubeera nga basoma yakisamize kubanga basamize bebatta ne basaddaako abaana mu kifo ky'okusaddaako ebisolo betubaga nti musale ente za odhuya bagamba tetulina sente naye batuuka ku mwana nga bakola ki nga bakola ki nga basala nga betwawulidde ku leediyo oli yasalidde ekkanisa omwana wa neiba wa landiloodi we si wa neiba mwana wa landiloodi eyamupangisa ekizimbe n'akakwata akaana ka inosenti ka myaka ena n'akasalako obulago n'asima ekinya wansi w'ekkanisa n'akaziika awo kubanga omulaguzi yamulimbye nti ojja kufuna amaanyi ojja kufuna abagoberezi bangi ogwo omulimu gwagenda ogenda nagwo mu ntaana.
Allah subhanahu wa ta'ala amwanirize bulungi amugambe nti webale nnyo, wafuna amaanyi, wafuna abagoberezi, wafuna sente, agenda kumwaniriza baseruganda abatuse ebikola byebakola. Ebikola ebyo tebisanyusa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngenda kusembyayo ebigambo bya Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Ibnul Qayyim al-Jawziyya agamba nti lil abdi rabbun huwa mulaqi, nti buli muddu alina Allah agenda kumusisinkana. Wa baitun huwa sakinuhu, eyo n'ennyumba gyogenda okusulamu. Fayambagi lil abdi, buli muddu kimusaanira an yastarudhiya rabbahu qabla likaihi, okubeera nga asiimisa Katonda we nga hanaba kumusinkana. Emirembe nga tusinka ya Allah subhanahu wa ta'ala tugenda gifuna nga tumaze okusiimisa Katonda waffe. Wa an yahmura baitahu qabla intiqalihi ilayhi, n'omuntu kyalibadde kirungi atereze ennyumba ye kafuli nga tebannaba kubeera nga bagimuteekamu. Katonda agamba mu Qur'an, faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbihi ahada, bw'oba osuubira okusinkana Allah kola bibiri. Ekisooka, kola mirimu mirungi ng'ate mituufu. Ekyokubiri, wale shiriki yonna yonna, bw'onooba ogyewaze ojja kutuuka mu maaso ga Allah ng'oli mirembe era abeere ng'akwaniriza bulungi mu maaso ge. Otherwise, embeera tejja kubeera nnungi ku bantu abeeyisanga. Batila batilan warzuqna ijtinaba innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ilayhi yaqbal tawbatakum.